nangaba kusibudde naye bweraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala weraga nti ozadde omulamu gaye mulaga okole gaye noonya omwamu siwonanga ekyomusulu ekyomusulu ogwali omusulu katigwo masira nkwaniriza nnyo omulungi ku Delta TV programu eyitibwa ebintu bizibu nze Nassali okujja kutuusaako njagala abantu baffe okwongera obagamba nti tuli mu kaseera kazibu nnyo tukyali mu lockdown obulwadde gye buli abantu bali mu kufa abantu bali mu kulwala so twongera okubakubiriza okwongera okunaaba mu ngalo okozesa zi sanitizer okwambala masiki zammwe buli wamu we mubeera nokola nga social distancing nga muli mu bantu programu ebintu bizibu mabegako nnyo katono twakuleteako Kasule musajja wattu emboozi ya Kasule mwagiwulira mwagitegeera bulungi obulwadde bungi tobuno obulwadde bunkuba bumagyeko eddembe olukingwa musajja wattu nfuna emirimu nengwa nenkola kyenti ne bagitwala bano abajja okuntaaki bakwata bukwaki muki mu makimu kiina mulimu gwekitakola gwennyoma buli kijja mu maaso nkikola kubanga mmanyi ennaku yange naye emboozi mu kugiwulira bantu baffe mwanyumirwa nnyo Kasule ng'omuntu netugenda ne tuyimba tutuuka twakyanga bayimba Yesu alina amaanyi haleluya Yesu alina amaanyi amina amina Yesu alina amaanyi haleluya Yesu alina amaanyi amina amina kumukyala begologo kyebyange byonna bya kumukyala begologo kyebyange byonna byagwa kati ekyali awo wetwamalirija kati paki tebatandika munange webakoowa okuyimba omu yaleeta ne batandika baŋŋamba nti ne webayogerawo batyo baba bayogera na mwoyo mutukuvu waabwe omu yatandika shanenenenene bababashaka nenenenene yesu abamu ne bagwa ne babaleeta mu maaso abamu ne bakola kino buli omu n'akimba layini gwamala okyabira yagenda obamu gwakwatako yakola ki yagweri gwakwatako yagweri okutuuka kunje buli wancabira nga nsindika bati enkingo buli wansindika wati enkingo mudda maaso buli wansindika enkingo wati mudda maaso yesu kyaba bino ebimuliko bimuvako faya bijagenda byonna bijagenda faya biki natandika okuyigira biki nansindika omukyajja atunga buli wansindika mudda maaso kati mukyajja atungiye n'ebirowoozo paki tali kunkyabira oli ne yeefuula ng'aliko ebimuliko naye n'ava eri nankyala engwala naye n'agwa eri n'akyambagala ddala kyali ki obulwadde bwe yali atugamba tetwafaayo kola ki temwafaayo kwongera kubutegeera kwongera kumuyamba kugamba mwanyumirwa bunyumirwa obulwadde kyobwo buli butya munange maama yawoja mukakitange yeyabinyambaja kubanga tebantandika mu buto kuva buto nali mulamu watandika ntegeera ankyasoma n'okusoma bwe bandeetera oluki n'okunema ekyokusoma ngangwa mu bibiina bannange bankitulamu maama buli wantwala mu bakyala bawoja mukakitange yeyabikola era mukakitange yeyabikola kubanga waliwo bano abakyala abaganda abababbako kyeri baituuka n'ebiseera nga babinjijjako nga balya ku maama sente omusawo yafe yabikola nga balya ku maama sente ne batuuka ekyera ne bakinjijjako ne bakizaayo bali ne baziwayo ne bakizza kubanga byasooka ne bikuba oli nga binvuddeko mu mwana wa mukakitange nga binvuddeko ne bawoja nti no biki byakika naye kyo bamaama bennyini nga bafuba busika Kasule yatambulako ku social media ez'enjawulo ng'anyumya emboozi ze era mwamunyumirwa naye era teyayambibwa kibadde nga kinnuma
no camera person Kimuluma ngagamba naye mu butuufu ddala omuntu ono teyayambibwa nga twali tukola twali tusuubira so nekitukakatako okugamba nti tulina okuddayo tumunoonye kubanga mujjukira bulungi nnyo yalajanira nnyo Maama Fiina mbadde mbakyaba Maama Fiina ntaache ku byentambula anyambe ne ku kino eky'obulwadde kyekikinga obugibu olunaku olwaleero tuzze tumunoonye twongera tukunyumyamu bwetutyo nno Mukama n'atuyamba ne maama wa Kasule ne tumulabako bingi ndowooza by'otaategeera nga Kasule ayogera ku bulwadde bwe ate bingi era by'obadde tomanyi nti maama wa Kasule alina Kasule yekka talinayo mwana mulala abaffe embeera bagiseemu batya okuva Kasule we yatunyumiza mu buto wali nga alwadde embeera ebaddewo etya maama yasinga okumanya embeera eri etya mu lockdown eno maama ajja kutunyumiza weewaawo ne Kasule oba oli anatulayo obugambo butono naye nga tuyina maama obulumi bw'alina yasinga okumanya nze noyinaku buli oyinza obutategeera so kusaba negatteko tulabe maama Kasule ate atunyumiza emboozi eno maama nsanyusa okulaba kale nnyabo erinnya maama amannya agange bampita Madiina Nanyange Madiina Nanyange ennyabo mukyala Madiina Nanyange kitulese wanene ku nsonga ya Kasule twagala okwongera okutegeeza abantu okubannyonnyola obulwadde obuluma Kasule gwe nga maama mboozi ki gy'oyinza okugamba abantu obulwadde bwa Kasule nange sinawe nsobola bagamba nti bwajja bwe buti kuba Kasule nali mbeera naye maama wange n'amukima n'angamba nga bw'okola omwana ovaayo naye kiro taata we agambye mpa omwana mbeere naye omwana yali wa myaka 4 ng'era asoma maama wange n'anona omwana babeera n'omwana paka emyaka 8 yabeera ewaabwe emyaka 4 bali lumu maama n'ankubira maama teyankubira taata ye yankubira n'angamba tukwagala konze kiki Kasule mulwadde bankubira ku makya ssaawa nga 4 nasituka ne ŋŋenda ewaka nentuukayo nasanga Kasule ali awo atudde maama teyaŋŋamba kigambo kyonna yaŋŋamba genda ewa taatawo ne ŋŋenda ewa taata wange manju yali ku kiraalo ewaka twalinawo ente enzungu ne mugamba taata nga ne mubuuzaako ne mugamba taata nga mulabye n'omulwadde naŋŋamba tulabye naye taata wange nga ŋŋamba olumba oluluma omwana sirutegeera konze lutya kyekintu kimukuba oba waliyo bajjajja abaafa eyo ne mugamba taata naawe kimukuba kitya kimukubye kati ng'afuuse musajja nze ŋŋamba yita byalwali saasiibayo kuba nali nina okudda okukola nali nkola nga ndi kashiya mu bbaala emu ne mugamba ku mulimu nze nnyingira olw'eggulo nnyingira ssaawa 9 nadduka mangu n'enkomawo ku mulimu nendekawo kye nali nnina n'enkomawo bayitawo ebbanga ne baddamu ne bampita tyowaayo ekintu kyazzeemu n'ekikuba omwana ne mugamba mwabuuzizza nti kiki oba ensimbu ekwata abaana abawezezza emyaka 8 taata n'aŋŋamba simanyi nange enkwata maama wange n'aŋŋamba tyoba tulinayo tusobola okutwalako Kasule waka waffe ninawo brother wange asoma busawo n'aŋŋamba nti nno baaba omanyi nti ye Kasule ono tumutwale emulago nga bwe nsoma kuba emitwe n'ab'olubuto tulabe eddagala ebiseera ebyo yali akolera eno wawe bakumira abalalu ebutabika n'aŋŋamba naye eddagala lyamutwala ngo gumu n'ekitundu liba lya mwezi tulabe nga tumuwa eddagala kintu tekyakola ki tekyasalako baavayo nga bamuzza ekira nga mugamba nfuna gwe nnyumizaako nga baŋŋamba naye nsimbu yange eri kyesobola okuva oba ssaawa 7
nemuvaako nemuddako nezibya nekeesa nembuuza ku muntu nga baŋŋamba nti kiki katugendako nga taata wange nze sifaayo nga mama wange ankubira nga ŋŋamba naye nga leero olumbe lukuba omwana nnyo nga mugamba mama tukoze tutya mukyala we natandikira okunoonya mponyeza ntya ki omwana tugende Mulago nga nfuna ku bbaluwa nga baŋŋamba tulabe oba nsimbu nga ntandika okutambulira omwana okuva nga wa myaka 9 paka essaawa zino sirina we sitatambudde sirina basheeki be sitagenzeemu sirina bakyaki be sitagenzeemu nze ku nsi nina omwana omu nalema okuzaala olw'omwana wange kubanga bwe n'abagatta ababiri sijja basobola naye ntandika simanyi kiruma mwana buli wamu bakusaba ssente nze sikyalina wadde 10 n'okunsuza abansuza busuza naye buli ze nkwatawo banziteeka ku mwana nze simanyi kiruma mwana wabula nasobola okunyamba akanyambe kuba siyina nkwatirako kabe taata wange nze nina taata nina maama nina baganda bange naye tewali buli omu annyambako ndi bw'omu mu nsi n'omwana okugjako omukwano n'okugamba munange leero ali bubi nkoze ntya olina kugamba jangu kwatayo ebiri giijo n'opakuka n'ogenda nange nze simanyi kyakkola nasigala kutunula butunuzi naye nsaba buyambi asobola okumponyeza omwana kubanga alinga kyekika kyange nze ekika kyangoba lwa mwana nze sirinya mu lujja lwa taata wange lwa mwana naye nze simanyi kiruma mwana wange. Okay. Mukaweefuba ono okubanga otambula eyo gy'otambudde bo nga bagamba ki? Abamu baŋŋamba nti ekirwadde yakigwira bakimutomeza butomeza. Abamu ne bagamba kwegamba naye abasinga baŋŋamba nti ekirwadde bakimwambaza buki bwambaza kuba ekirwadde kino bwe kiba kijja ye aŋŋamba nti omusajja wuuyo ajja alaba ekisajja ekijja gyali bwe kijja n'atandika okufuuwa ng'omusota awo n'atandika okukubawo ekifuba n'omutwe bwatyo kisobola omukuba okumala ennaku nga 3 abalese kawunyira abalese obubaani abalese lukuya buli kimu ne tukikola nga bwe tusobola paka naye nga bwe kimukuba yeerumaluma nga bw'omulaba ajjako maso yeeruma yenna ne yeeruma kubanga aba alwana ng'alina ekigambo nga bw'ayagala okwogera abeera ng'alwana kati mu kulwana kuno aba asituka bwe yeekuba n'atambula bw'afuuwa. Abasawo abasinga be tulina baffere ekyo buli muntu akimanyi naye like abazadde tetuwumula naddala obulwadde obukwata ku mwana tetuwumula tugezaako ne tukola ekyo so okulaba nga omwana akola ki ali bulungi naye mutufola obeera awantu n'ogenda ne bakugamba n'ekintu nga tokisuubira tokiwulirangako however much abasawo batukwata obwongo batubulire ffe betwagala okukola ki okuwulira okitegeera kati gwe ebbanga ly'obatambuddemu kiki kyosimbako essira n'omugamba nti naye byonna baabikola naye oba oli awo kino kale bonna baabikola ne basheeki abamu basoma ne bagamba nti ekyo kijinni kati we baŋŋamba nti kijinni ne bapasita nabo bayinza okusoma kuba nabo mu bapasita tugendayo siina nze we sitagenda nga nnoonya obulamu bwa Kasule siina naye nsaba muzira kisaasobola okunnyamba ntuuse ku nkomerero sikyalina kye nnina kati alwala n'entunula n'enkuba nduulu n'endowooza leero okumuva akajja kuba afudde ne mbagamba bugambi bannaye munsabire bwe kikoowa oba kimukubidde ennaku 4 bakigendanga nange enziramu ŋŋambye emmere oba kimukubidde wiiki kuba kisobola omukuba ewiiki sobola omukuba okuva ku makya oba kyamutandisa essaawa nga 10 nekikeesa nga kimukuba nekimuvako ssaawa nga 7 ez'emisana awo n'abeerawo nga mugombo yeebase nekiddamu awo ne bukya awo oluusi n'asula nga tekimukubya nekimutandika enkeera
Mmerowooza nti kintu ekyo kiyinza omukuba like nga dakika 5 bwebityo bwebityo. Ndimukubira ennaku nga 4 oba 5. Nekimukuba n'agwawo nga tenakudda ngulu. Kimukuba bwe kiba kimukuba kimuma adda bwe kijja afuuwa ng'omusota n'afuuwa nnyo ne wansi ne watandika ojjugumira bwewati n'atandika okwekubawo nekibeera ng'ekigwamuko ku maanyi nekidda neyeekuba n'atambula n'atomera buli kimu aba alwana ng'akuba emikono n'amagulu kati tusiba musibe miguwa kati bwe kirekeraawo n'omuleka bw'olugenda okulaba nga tekikyajja n'omubikkako kati we wayitawo akaseera oba omanyi tekigenda kujja ogenda okuwulira ng'afuuwa era kasita afuuwa nga mbagamba musembere oba we wali oba nga waaba waali nga wekyamukubidde tujjawo ebintu kuba kimukuba ne yeekoona omutwe ne afuuwa n'abeera ng'afuuwa bufuuyi nga bunoolaba ng'oba kiki ng'akubawo omutwe nnyo bw'alwana bwe yeeruma yenna ekityo bwe kiri kisobola omukuba olunaku lulamba oba kisobola ku lunaku tusobola omukuba olunaku lulamba nekimuweweezaako ng'akawungeezi bwekityo bwe kyagalidde kyo wekimuweweereza kasita akakkanamukko ne amalawo ng'eddakiika ne kiddamu lusobola omukubira ennaku 3 kuba kati luno olulaba lwamukuba kuva ku lwakutaano lwakomya eggulu leero we mumusanze nga mulamu lwamukuba Kasule lwatandika lwakomeko kukuba lwakuna kati eggulu lwatereddemu nga buli kimu nkisombye owa booda gundi gende wagunyondetereyo kino gendondetereyo genda okole bwoti muleete eddagala muleete empeke paka kati leero w'omusanze ng'ali awo atudde nga tuli mu kuyomba kakati ekintu kino bwe kijja aba tasobola kwogera kitu na kimu tayogera takola ki afuwa bufuyi nakweruma n'akubawo omutwe nnyo ne yeesika ne yeegolola n'akubawo omutwe n'akubawo ekifuba n'alwana ng'alinga alwana nti alina kintu omuntu g'alwana naye ekigenda naye nga yeerumye yenna kati bwe kimuvaako netandika okunoonya eddagala tujjanja biriyeemu kati olwo eddagala ki obadde okozesaako ngula mpeke zaaki ez'okukakkanya obulumi oba ngula painkiller nengula nampicrox kuba sikyalina sente siyina bannange siyina abooluganda tewali annyamba emubbanga naye simanyi lumbe bwe lwajja bannange lumbe tatange bampita buyisi nti olumbe lukuba omwana simanyi era nze ntulabye kale okuva natandika oddulaba kubanga mukujja saali zaalulabako bampita buyisi era maama ali ewaka teyaŋŋamba nti olumbe luuluno yansindika wa taata ye yaŋŋamba olumbe nenkomawo nze nga mbiyita oba byakusaaga kuba nali sikirabangako okuva wembadde n'omwana olumbe namala mutwala waffe olumbe ne lujja kati bwentyo bwendi okuva nga wa myaka 9 paka kati ntambulira mwana buli gye bandagirira genda mu ddwaliro ezzungu genda wano kuba okusooka baŋŋamba nti nsimbu naye ne baŋŋamba afukako nze tafuka abulula amalusu ko nze tabulula malusu wabula kimukubakubi n'akubawo omutwe ne yeeruma n'alwana ng'abeera alinga agamba nti nno alina ekintu naye bwe kimuvaako ng'awunya ekivundu oba tosobola nakutuula waali kati obwedda gwe tomuwulira kati kyakendedde kati senga bubadde gobadda tuwulira nga alina ekisu ekikumuvaako aba awunya ekisunyo aba awunya ekivundu ekingi ennyo ng'omufu kimala kuyitawo ennaku nga 2-3 ne lugenda nga kikendeera nenga kitegeddemu akatonotono naye ndowooza oba oli awo nange nyinza okumala okwebuuzaako ebisinga ku ebyo bwe yabanga kibeerawo namala nawunya bw'atyo kitegeddemu akatono kale nja kwongera okwebuuza maama bw'otwala Kasule ewammwe Kasule wali tosobola mutwala waabwe taata wa Kasule yanfaako nga Kasule wa myaka 6 taata wa Kasule
ebya Kasule saagala byogere engeri gye namufunamu bakyala njagala nsirike busirisi temubimbuuza tugume kubanga oba oliawo kubanga taata wa Kasule saamufumbirwako taata wa Kasule nze siri mukazi mukulu naye nafuna omwana oyo nga nina emyaka 15 namufuna mu ngeri enzibu ennyo era nensalawo enkuza omwana wange era bamanyi engeri gyembonyebonye n'omwana kuba maama wange ali ewaka mukatatange yatukugamba magi nange ozadde oli muto n'okuza omwana nembeera n'omwana wange mbonyebonye naye ebbanga lyonna lwakuba omwana wange oba mulalu simanyi naye balamu bange bambadde bambeereddewo nabo naye batuse ekiseera ne bakola ki bambeereddewo mulamu wange mugumya mulamu wange nayiga mulamu wange Robina leero senga Robina akaba Maama Kasule omwana amanyina zagenda biki bonna bambeereddewo okuba bategeera nga babagamba olumbe kale twagenda bafuna bo gye twagenda ne bagamba olumbe lwava waffe luli bukojja okuva olwo ne banyiiga ne bandeka naye nga bo bakikakasa nti ddala luva eno nabagamba nti oluusi luterusije luvanga kyajja buzi naye tebaddamu kumpuliriza naye baali bannyamba bafaayo senga Robina akubira nakugamba muli mutya naye ebyesente bwe byakola ki byakoma kati bwe bakugamba nti n'olumbe lwava wammwe taata wakimutegeeza taata namutegeeza kwe mugamba taata bangamba olumbe lwava waffe taata nangamba omwana we yali mulalu nnyo ng'alinnyalinnya ffe n'alabika gye yasanga byamwambala amugamba ensirika tayongerako kirala kati ne bano balamu bo bwe bategera nti olumbe lwali luva wammwe tebafaayo kumanya nti lumbe luyinza kujjanjabibwa lutya twajjanjaba nakati sobola mukubira nina mulamu wange Robina ne mukubira era akubira balamu bange abalala nembagamba singa leero nemereddwa oba leero anfaako simanyi era asitukiramu banayenze balamu bange sina kyemboogerako kubanga bange yafanga Kasule muto naye babaddewo ebbanga lyonna mulamu mugumya mwebaza mulamu Robina nkwebaza omukazi aleze omwana musajja mukulu bwatyo naye amuweeka n'amunaaza ng'olumbe lumukubye n'amuliisa n'amulera n'amuliisa emmere aleme kwekusamabwa banange mwebaza yebale abeera angumya naye banange siina wengumira kati wangambye kino kimuliko banaye tumusanze no mulwadde Kasule amabwa galabanga kyamukuba lwakuna kyamuvuddeko ggulu Resande sawa nga muna zabadde nga mwenda kyakomyewo kyagenze sawa nga 11 awo wabadde oli naye beera naye bwe lumukuba kuba ayinza okumpaako ayina munne gwabeera naye namugamba tovaayo kuma Kasule buli wakola ki kubanga luyinza omukuba ne lumutanga sikola ki nga nata siriiwo abeera naye kati mbeera mugamba beera ng'oteekako ekika ku ssimu kati bwe kyamukuba yankubirirawo kyangamba senga ampita senga naye mwana wa mulamu wange ono nno yalwadde konze leero kimukubye kitya nangamba senga tukoze tutya mukyala nentandikirawo awo zali sawa nga 6 gw'ekiro ku Lwokuna kati nteebereza nti olwaleero wendidde awo nsanze sinnalya kyamuvuddeko jjo sawa nga 10 kitundu awo 10 weda kimuweweeza muweweeza nekidda nekimuweweezaamu nekidda nawo omwana wange yaliwonye kubanga bakyala omwana wange namufunira mu buzibu bizibu maama wa Kasule gezaako okutunnyonnyola ebintu nga bwe biri bwe tutyo olunaku we tujjidde eno
mukyala abadde mukambwe nga atulabye kubanga ekituufu kiri nti omwana abaddeko ku radio stations ez'enjawulo abaddeko ku mikutu egy'enjawulo naye bukyanga abeera ku mikutu gyanjawulo takola ki abadde tafunanga kuyambibwa kwonna kati mama alaba omwana bamutwala mama awulira omwana ku radio mama nalaba omwana ku TV naye nga tewali buyambi bwonna bwe bakola ki bwe bafuna so abadde ndowooza yekyawa tabadde mwangu mu ntandikwa naye nze nemala nemutegeera netu aba radio aba TV mukulekeraawo okukozesa Kasule ne mumuyita Kasule asobola okwogera nga bwenjogera obudde buto ekitundu ekisooka kiwedde tugenda kutandikira awo kubakozesa Kasule wetugenda okutandikira kati omulemu tabaako